Uganda erimu ebisanyusa bingi naye ate era tekitugana kuba nti tweyongerayo tukwaniriza ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda Mukamooli amanya n'eddoboozi Peter Ntambi Jimzo Rich Boy Maxodi Junior. Obadde okimanyi nti Rema Kumazalibwagge oba birthday yasazeewo kuba nti alumizaako omwana mulenzi gwe bayita Eddy Musuza oba ex husband oba ex-boyfriend we. Then bino nebirala tugenda okuba nti tukutuusaako kola ekintu kimu subscribinga tubeere nga tugenda mu maaso. Now like yesterday yabadde birthday ya Rema Namakula era nga akabaga kano engeri gye kiri nti mbeera ya karantini tebasobodde kuba nti bagitwala ku hotels nga embaga endala we zize zibeerawo oba like celebrations endala we zize zibeerawo. Rema yasazeewo kuba nti celebratingira wakawe so nabwe kityo kuba nti bali mu celebration wabaddewo abantu close friends ab'enjawulo naye ate mu bifaananyi twasinze kulaba nti mwabaddemu musajja mukulu gwe bayita Dr. Muza Sebunyako gata n'abaana naye ate Rema bw'ogenda ku internet n'olaba videos yataddeyo mu celebrations eno yabadde ta celebratinga just birthday wabula nga celebratinga n'omukwano Muza Sebunyako baze amulaga kuva batandika okumagala era nga kino kiraga nti kyatadde Kenzo ku tension n'okuba nti kimulabisaamu n'okumukuba ebitundu nti maybe Kenzo banga lyonna yali tayagala Rema but yali tamulaga nk'omukwano nga omukyalo ono omusajja Dr. Muza gwalaze mukyalo gwe bayita Rema Namakula ku birthday musajja mukulu gwe bayita Muza Sebunya yaguze cake. Of course cake eno ebalirwamu obukadde bw'ensimbi nga 5 obwa Uganda bw'ogitunuulira n'awandikako ebigambo bino. Sebunya yagambye nti happy birthday my wife, happy birthday my pretty wife, I love you more and more and more. Rema yasomye ebigambo ebyabadde ku cake mu kavidiyo ako nga kali emabegaawo n'ateeka mu tone eraga nti she was so surprised okuba nti bino babimukolera, meaning that maybe all along abadatinga abasajja naye nga bino tebabimukolera. Kino nno kiraga nti bwagenda ku internet n'ateekayo ebintu bwe bityo. This is so pretty. Happy birthday my pretty wife. Oh oh my god, my husband is so sweet. Love you more and more each day. Aww. Thank you, happy. Thank you, honey. Happy birthday, my pretty wife. Thank you so much. This is so beautiful. Akiraga nti Eddy Kenzo ebbanga lyonna yabadde ne Rema abadde amisinga okumukolerayo obuntu obutonotono nga bumanyinawo abaagala nangeri gye bali nti abakazi bagala nnyo okutejja so n'olwekyo yali abimisinga. So kati Rema ali mu system. Rema twalabyeko muwala wa Kenzo ne taata mu celebration eno. Muwala wa Kenzo yabadde mu makati kw'ogatta n'abaana abo abalala. Kino kiraga nti kiraga nti Rema alimugezaako kuba nti abuildinga mwana mwala gwe bayita Amal Nsuzo kuba nti amubuilding okuba nti ategera n'okumanya nti byayita kati taatawo bamuyita Dr. Muza Sebunya. Tujjukire nti twabatuusako amawulire agali nti Rema bali bagezako kuba nti bakyusa n'erinnya ly'omwana ono kuba nti bamuyita Amal Sebunya naye nga ate tekyasoboka because Kenzo yavaayo n'abemeeza. So n'olwekyo Rema agezako kuba nti abuildinga omwana ono kuba nti feelinga home, feelinga happy with his with her stepdad. So Uganda bebityo bitambula. Oli waddemu kuba nti okomentinga n'otubulira gwe kikyo kirowoozaako because nawe ng'omuntu oyinza okubeera n'opinion yo naye ate tujjukire nti Rema amazaalibwagge oba gabadde ga mwaka kisimanyi naye nga kirabika giri around 32. So n'olwekyo Rema emyaka gye nga 32 gyawazezza ali mu celebrating ebintu bibiri. Celebrating okuba nti bamwagala n'okuba nti yakuze. Kenzo simanyi yafunye obusungu n'obujja n'amudiritingayo posti
yali amutadde gy'abadde amutaddeyo ku Instagram. Njukira nti Kenzo yamutaddeyo ng'amuwishinga amazaalibwagge kwogata n'okumususuuta nga bwali mama w'abaana, naye ate unfortunately obujja bwamukutte bwe yamaze okulaba ku bifaananyi ebya Rema nga bitaddeyo ku Instagram. Rema we had tuli mu COVID-19 social distance tebatidde kuba nti babeera so close n'omwagalwa we nti beekubiza obufaananyi nga beerisa keeki kwogata n'okuba nti benuna kubimwa. So n'olwekyo byebyo celebrations za Rema zikyagenda mu maaso era tunaaba nga zikutuusaako. Olibaddemu okola ekintu kimu muganda wange, olibaddemu kuba nti osubscribinga kweno channel n'obeera nga otufuna live and clear, olina okuba nti weekumira mu kumanya. Nagamba nti ffe wano tetuleeta palapasi wabula tukutuusaako ekyo kyolina okumanya ate nga mu budde bwabwe obutuufu. Amanya n'eddoboozi nsigadde Ntambi Jimzo, but you can follow me on Twitter Jimzo16, then you can follow me still on TikTok Jimzo16 and tubeera nga tukwatagana. Bye bye for now. I'll see you when you see me. All these are my cakes. I feel the love. The love. And my cake. And your cake. Yes. Really? Is it your birthday? Yeah, it's the day is soon.